Ggwanga lya Iran abebitiibwa abakkiriza ggwanga Syria abasiraamu bino biwulirize bulungi. Abantu abo basinza ba aimma 12 Al-Khomeini yennyini mu kitabo kye Al-Hukumat Al-Islamiyya yagamba inna li aimmatina maqama la yablughuhu malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Ba imam baffe 12 balina status tetuukibwako malakun muqarrab Jibrilu, Mikail, ba malaika abebitiibwa abo tebagituukako wala nabiyyun mursal kabeere nabbi yenna babira basiraamu abo. Kati bw'olaba ekirevu kya Khomeini nga kiwanvu kikomeeno naam ono aliwo bamuyita Khamenei oli ye Khomeini eyakulembera naam ono gwe yaddira mu bigere. Bw'okiraba nga kiwanvu ayambadde ejjubba asibye okutambaala akola basiraamu ekyo n'okiyisaako amaaso bw'ojja nti kirina kye kitegeeza mu nzikiriza. Yani singa Ibulisu kuzizza ekirevu neesiba ekitambala kya Yasser Arafat neteekamu ekkanzu neteekako ejjubba neyambala emikalabanda neesiba omunagiro negattako egundi olwo nga tukola tutya nga tugamba nti nsiraamu kubanga yeri mu kubogolera Amerika? Jawabula bwa butategeera ddiini ya Allah tabaraka wa taala. Kitegereka. Idhan eggwanga lino bala mu kiseera kino kye tulimu olwaleero. Eggwanga eryaki erya Iran ekiri mu akida zaabwe. Okimanyi bulungi nnyo gwe omusiraamu olwaleero tuli mu zamani ya information. Wennyini awo ku ssimu yo buuza oka meta AI okugibuuza kino kikulu nnyo okusiga byonna by'ogibuuza. ChatGPT gibuuze wano awo wennyini enzikiriza y'eggwanga lya Iran ku Abubakari ne Umaru ne Uthman eriki bajaga bakafiri anseri kiri eri awo maaso bakafiri awo baganda baabo abalaba nti nno Abubakari ne Umaru ne Uthman bakafiri. Gibuuze endaba yaabwe ku basahaba b'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam basiram Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah bwe yali ayogera ku akida yaabwe eyo kafaza basahaba bonna yagamba nti wa hadha la shakka fi kufurihi. Oyo agamba nti basahaba abasinga obungi baali bakafiri okujja kaba ab'olubatu abataweza dazini. Naam, abataweza dazini beboka abalama ne bawona obukafiri. Yagamba ow'ekitiibwa Ibn Taymiyyah rahimahullah bal la shakka في كفر من شك في كفر هذا بل لا شك في كفر من شك في قائل هذا. تواريك بوسا مبكافير بويا بوسا مبكافير بويا قامت بالصحابة بعد بكافير بقى ما قرآن جتولي نسي قرآن ينتوف قرآن جتولي نسي قرآن ينشي سي قرآن ينتوف جينا بجنزي ونا وينزوكو okusaki ingira ononye video zaabwe nga bachachancha basala zikechi batambulya kugundi mama wa Aisha radhiyallahu ta'ala bamukozemu ebifaananyi ne Hafsa bakyala bombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanga bonna balaba nti bakafiri okujja Khadija bana tebona bali bakafiri bali banafusu hakadha ne basulamu Khadija babatambulirako ne babala mu nguudo ne babatambulirako n'ebifaanako bwebito ebingi byokola mu bukafiri. Kati go gandi baganda bafe kubanga balwanye na Amerika la yonno ngenze y'obugenzi olwa munasaba eriwo olwaleero kino nno kitegeere wange gw'omusiraamu nti oba tobadde mwinkanya eri obwongo bwo so sije tuli eri obwongo bwo okukiteekawo okukipaatiikawo nti bwe tugamba toyina kwagala Iran lwagala lwa ddiini tolo tutegeeza nti twegomba nnyo Amerika ejje kube Iran. Naam, era ntuwagira Amerika ku nsonga eriwo wakati waayo naki ne Iran oba ntuwagira Isirairi ku nsonga eriwo naki ne Iran. Wabula tuli mu kujjukiza ekigambo kino kiwulire. Omanyi omu yagamba man tarafadha siyasiyan omuntu yenna afuuka rafidhi politically. Naam, tarafadha aqdiyan awunzika afuuse rafidhi munzikiriza awunzika afuuse rafidhi muki munzikiriza. Otandika obawagira mu ngeri ya bulijjo Amerika gundi bikola byokulwanyisa ebyo simanya by'obutwa simanya biki nyukiriya baro otandikire eyo owunzika tokyayagala bakugambe nti abantu abo si basiraamu olwo nga omaze okufuuka rafidhi sha'arta aw lam tash'ur. Okufuuka rafidhi toyina kulangirira nti kati nafuuka mushiya kubeera obeezaawo ng'olina obusungu bwitufu mawanga g'abasiraamu ga Saudi gaani nga toyagala nnyo Iran. Naam, nga otegedde ebigikwatako munnange tolowooza nti waliwo akantu akajja okwetima mu kinyini ti ono yafuuka mushiya weesanga oli mushiya min haythu la tash'ur waliyadhu billah.